We are trying to set up Cinderella Bridal, and it has been such a mountain to Omuyimbi Cindy Sanyu ali mu kuggulawo ekizimbe ate munange ekya bizinesi ye eside eno wulira ate munange byabadde akakasa mu bizinesi ye eside eno ate nga munange Bruno K yagudde dda mu bintu anti Mama Fina yamuwadde munange wulira byamuwadde munange ate eside eno wabadde ku live nkugambye nti no live yakutte akati wali munange ate eya Bruno K bampita Geminati era nga nsinza ku Geminati yogi ngenda kusaba osooka onzikirize nsooke ntandike kuko n'omuyimbi munange ate Cindy eside eno era nga munnange ali mu kugulawo kifo kye eside eno era nga abadde atulambuza wali agenda kubeera nga batunda munnange ate zi gowns ebyokwewunta kiyite wali makeup ebyabakyala nkugambye wali wonna kigenda kubeera tekiriya nnyo omukyala munnange aguddewo munnange bizinesi ye eside eno kakati nno abadde alina byakakasa munnange eside eno katono nnyo biriwa ate ndyoke nkomewo. Hey, what's up people? Today I have so much respect for anyone who has a business because we are trying to set up Cinderella Bridal, and it has been such a mountain to climb. I don't know why I picked a time like the beginning of the year to do this, but somehow I feel like we were ready at this part of the year. So not everything is set up, but Lily is at the reception. Yeah. Brie is here as our first client. Yeah. Yeah, so we are really ready to move. I just want to give you a glimpse. Just look at the gowns, Katini. We're still setting up, but I'm ready to start. You know, but today I was like, but I have so much respect for anybody who owns a business. Kuvanga. Wow. This thing cannot be easy. It cannot be easy. So we have our dummies set up here at the display. The lighting is not there yet, but hey, I'm ready, man. I am ready. I'm going to open no matter what. So come and support us. I'm also, you cannot have a bridal and not have any beauty products. You know, I have a lot of beauty products, most especially things that I've tried and I know that they work, okay? So this is the hair section, the salon right behind me. It's beautiful. We are in Nigeria. We are at Godrin House or more? We are at Godrin House here on Chira Road. So I love you guys. I'm waiting for you. Byebyo nno munange era nga akatambi ako kakyagenda maaso okutredinga eside eyo munange ate omuyimbi ate Cindy Sanyu ku bizinesi ye gyali mu kuggulawo munange ate eside eyo kati abo kankuggyeko ate nkutegeezeeko nti no Bruno K yagudde dda mu bintu munange eside eno jjukira nti nno omwana mulenzi ono yali wamu ne Crystal Panda bali bakoze live yaabwe programu yaabwe nga bagitumye kyampanya naye munnange ne bafunamuko obutakkaanya era ye n'asalawo okubeera nga yeekoledde munnange live eyiye eside eno era nga yali agituumye munnange ekiboozi naye nga munnange live gye yasoose okukola wali kwabaddeko munnange abagagga ab'enjawulo era nga waliwo abamuwadde munnange empologoma 3 kosaate ne Mama Fina n'amuwa miliyoni 10 juga nti n'omwana mulenzi ono bambi abadde ng'ayayana nga bambi ayagala kugula mmotoka era nga munnange yafunye entandikwa eside eyo nkugambye ekyabadde ku live era nga bw'olabaawo. Jackie O, anyize empologome. Live nkugambye yasaanikidde munange ate TikTok eside eyo era nga tulabyeko ku wali kosana kakatambi nga bw'okalaba munnange abadde yagenze dda nga yanoonyonyo dda munange ate emiliyoni ze 10. Abasebo ne banyabo, Team Bruno K, thank you so much. Team Chiboz, thank you for making history yesterday and we are going to keep making more history. Njagala okubagamba nti sente za mami nzifunye 10 million, sister wange Rosette yazireese ziri wano. Omukyala munange ate Mama Fina eside eyo
byebyo nno munange ate biri mu kugenda mu maaso era blessing munange ate ku Bruno K ate gye badde afunye munange esayidi eyo era ng'obubaka obwo bukyagenda mu maaso ate okutredinga ku mikutu egy'enjawulo esayidi eyo ku mwana mulenzi munange ate Bruno K era nga bwenti bwenkoze ku zi updates zino ngenda kusaba video gimpere like kasita obeera nga tonaba kusubscribinga ate nakyo kikole ddala ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo katono nnyo ne zi updates endala bwenti.